Waliwo abasawo 5 abakwatiddwa n'abantu ba bulijjo 2 olw'ebigambibwa nti babadde beenyigira mu kukukusa n'okubba eddagala okuva ku malwaliro ga gavumenti ag'enjawulo. Bano okukwatibwa kiddiridde ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala mu ggwanga ki National Drug Authority NDA okutemezebwako nti waliwo embeera y'ekikula kino egenda mu maaso. Ekikwekweto kino kiyindidde mu disitulikiti ey'e Luweero mu ggombolola y'e Ziroobwe. Eno ku kyalo Kasokoso gye bagwiridde ku maka ga Lilian Nansamba agasangiddwamu emikebe gy'eddagala ery'enjawulo nga gisibiddwa mu bukutiya. Tukitegedde nti Lilian abadde akola ku ddwaliro lya Ziroobwe Health Center 3 ng'akolanga omukwanaganya w'abalwadde abawangala n'akawuka akaleeta mukenenya n'abasawo. Ono olumukutte asoose kwegaana nga bw'atalina kyamanyi ku ddagala kyokka alabye bitandise okumubijjira n'abategeeza nga bwe waliwo abaali muteresezza. I can explain. That is not mine. I'm the one storing these things. I'm not the one. It's okay. Ono bamukunguzza ne bamutwala ku ddwaliro gy'agambibwa okujja eddagala lino nga wano walonkomedde abasawo babadde akolagana nabo. Kyokka abasawo abalonkomeddwa bamwegaanye nga ye bw'abalumiriza okulimuwa. Balagiddwa okunnyonnyola engeri eddagala lino gye lifulumamu eddwaliro nga bye boogera tebikwatagana kwe kuteekebwako obunnyogoga. Ku ddwaliro kwennyini kuliko akaduuka k'ebyokulya oba kantiini kyokka nga kano kabadde katerekebwamu eddagala era ng'oluyingidde bati amaaso bagatuusizza ku bokisi y'eddagala ebadde ejjudde obugule. Asangiddwamu tateganye kunnyonnyola bingi n'alonkomerawo omusawo alimuteresa. Akulira eddwaliro lino olutegedde nti giwunye n'assaako kakokola tondeka nnyuma n'amasimu n'agaggyako. Atwala ebyobulamu mu disitulikiti y'e Luweero yeewunyizza abasawo bano era n'asaba omuze guno gwongere okunoonyerezebwako. Keberenga, it is my family. I'm the DHO. So akujja n'engamba nti nga bwe ndi DHO musooke mumpe eddagala lino literekeko ewange tekikkirizibwa. Abakulembeze mu kitundu batutegeezezza nti guno si gwe mulundi ogusoose ng'abasawo ku ddwaliro lino bakwatibwa n'eddagala. Lwaki gavumenti ewa abasawo ssente nnyingi ate nga babba eddagala lyaki? N'abalwadde bannyonnyodde embeera gye babadde bayitamu olw'obutaba na ddagala. Kubanga munnange bw'ojjana eddagala n'erikubula ng'ate oba ovuddewo nga tolina buyambi era nga tolina ssente zisobola genda mu famasi gula ki ddagala eryo. Tumala okusimbaana eddagala ne tulwawo bakutambuza bakuzza eno olugira nga bakuwa ekitabo nga bagamba eddagala tewali. Era ensonga eno okulaba nti abantu abo bakwatiddwa nakyo kirungi nnyo. Okusinziira ku kitongole ki National Drug Authority, eddagala erisinga libadde ly'abalwadde ba mukenenya nga libalirirwamu obukadde obusoba mu 100. Eddagala etwazudde mulimu doozi ezisukka mu 8 eri eddagala eriweweeza kawuka ka mukenenya lye tuyita ARVs. Mulimu doozi ezisukka mu 1500 eri eddagala lya TB, eddagala ly'akafuba. Tukitegedde nti eddagala lino libadde ku magendo ng'omuguzi abadde akkaanyiza okuligula obukadde 5. Eddagala erya miliyoni 10 oli abadde ayagala litunda ku miliyoni 5. Eddagala lino balitunda balitwala wabuweesi ezituliraanye eyo. Babakwate mu kaseera kano bakuumibwa ku poliisi ya CPS mu Kampala gye banaava okutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe. Teddy Nakaliga, Agafeeyo ku Spark TV.